Zari ne Donizera, White Party ne Girl Power Party. Biki ebyenjawulo ebyafuula White Party eya Zari okuba eyenjawulo ennyo okusinga Girl Power eya Donizera. Zino zensonga z'ennyinda okubawa okusinziira mu kutegeera okwange. Naawe ali eyo oyinza okubeera nga olina endowooza ezizo naye nga zino zange. Esooka, empisa kintu kikulu nnyo. Zari ayina empisa. Zari tayomba na muntu. Ne bw'omuvuma takuddamu. Zari akuuma low profile. Ate ekitali ku Donizera. Donizera avuma. Donizera awemula. Donizera yeemanyi. Donizera alowooza yasinga okubeera ow'ekitalo mu bakazi bonna mu Uganda. Kati ekintu ekyo kigenda ku bwongo bw'abantu ne balabanga Zari omuntu ow'abantu, omuntu awa abantu ebitiibwa ate nga go ge mazima. Ekitali ku Donizera. Empisa zayamba nnyo era ziyamba nnyo Zari okulwanyisa abalabe be. Ensonga ey'okubiri. Donizera ebigambo eby'obutwa, okuvuma, okutyoboola, okuyisaamu amaaso by'abadde akola Zari. Donizera avumidde Zari okumala ebbanga mwaka nga mulamba. Naye nga Zari tamuddamu kigambo na kimu. Nga Zari tamunyega. Nga Zari akola bizinensi ze. Kaakati abantu bano ababeera bagoberera Donizera n'abagoberera Zari si bantu basiru. Kati abantu balowooza endowooza ya digito. Tewakyaliwo bintu bya kulimbalimba muntu nti gundi mulungi n'omuwaayira. Abantu kati obwongo bukola nnyo. Abantu batula ne baaseesinga ne bagamba ati naye omukyalo ono ng'avumye nnyo munne. Ne lwaki Zari ye tamuddamu. Awo Zari n'ayoola credit. Ezo z'ensonga bbiri. Ensonga ey'okusatu. Donizera alowooza yakyasoose okubeera e Bulaaya. Naye ng'ate yeerabidde nti eyo e Boston gyali oba mu US gyali waliyo bannayuganda abasukka emitwalo 2 nga gye bali abamu baazaalirayo abaana era nga balina zi passports zaabwe. Naye teriiyo muntu yali akubye passport z'abaana be naye n'aziteeka ku mutimbagano okulaga ensi nti ye simanyi alina traveling document eya US. Era n'ayowerekezaako ebigambo nti Zari tasobola kutransportinga baana be okubajja South Africa okubatwala e Uganda bawummulemu. Kati bannayuganda babeera sosore eri Zari okubeera nga buli kigambo kyonna ekityoboola ekimutyoboola Donizera agezezaako kimuweereza naye nga tamunyega. Kaakati abantu bano nkugambye bategeera entegeera ya digito. Biri ebintu by'okuwaayiriza nti gundi yanvumye kamiliyoni ebyo byeyeekabya ng'ate amaze okukola effujjo. Abantu tebakyabirimu. Abantu kati batunula. Abantu bamanyi kye baagala. Abantu baagala waaka. Ensonga ey'okuna. Zari ekintu ekisingidde ddala okumuyamba ekirala. Iffe abantu abagoberezi. Abagoberezi ba Donizera n'abagoberezi ba Zari. Abantu bano ababiri abagoberera Donizera n'abagoberera Zari ffena tuli omuntu omu. Bwe tugenda ewa Donizera nga tuwuliza byayogera ng'ate tudduka nga tugenda ewa Zari. Ewa Zari ebigambo byateekayo how are you? Kwegamba teekayo bugambo obuli awo obuwa abantu essuubi. Oba kitegeera ne bw'ogenda ewa Donizera akubawo ebigambo biri heavy. Oba kitegeera kaakati ebigambo ebyo abantu bakyayagala kubiwuliriza. Abantu bamanyi okuwemula. Buli muntu aweza emyaka 18 amanyi okuwemula. Buli muntu aweza emyaka 18 amanyi amazambi agakolebwa, amanyi buli kigambo kibi. Kubanga ebyo ebigambo biri nacho environment netukulira. Ebyo ebigambo Katonda alinga yabisetting ati omuntu watuuka ku myaka bwegiti ayina okubimanya. Kaakati abantu bano abagoberezi tuli bazadde. Abagoberera Donizera bazadde. Abagoberera Zari bazadde. Teri muntu ayagala kuwulira bigambo ebyo byesitta za muzadde. Kaakati ebyo abantu babeerako ku woolo ya Donizera ne basuusuuta
ebitaliyo naye ne bagende wa Zari nga mu butuufu bo bakolera ddala comment yennyini ng'evudde ku mutima naye ewa Donizera babeera mu kusuusuuta. Ensonga ey'okuna. Ensonga ey'okutaano okwejajaamya n'abeera nga ali so common. Donizera is too much common. Alinga soda nti akaduuka k'omukyalo katunda soda n'edduuka ly'omu kibuga litunda soda. Buli wamu waliwo soda ye Donizera. Kati ekintu ekyo kyamukosezza nnyo nti Donizera buli lunaku abadde akola live nga buli lunaku ateekwa okubeera ku Facebook live okumala ebbanga nga lya mwaka mulamba. Muntu ki atafissaayo biseera nti ngenze kukola? Muntu ki atawummulamu? Era muntu ki buli lunaku abeera ne ideas n'oyogera eno leero n'enkya n'ojja ku live naluli n'ojja ku live naluli n'ojja ku live tekiriiyo naddala kufa abantu ababeera e Bulaaya. Abantu bamanyi nti omuntu obuvunaanyizibwa abeerako bize. Kaakati ate ye Zari kacyanga abeerawo yakagenda live omulundi gumu gwokka era yabadde alanga show eno epate eno gye twogerako. Oba ontegeera kacyanga abeerawo naye nga mwagala kuŋŋamba mwe bannayuganda nti Zari talina ssente zigula intaneti yeerizavinga. Ekyo kitegeeza akuryetingawo scarcity aleme kubeera nga mazzi nti buli wamu omuntu balina amazzi buli wamu bafumba buli wamu banaaba. Nedda Zari ali reserve. Donizera yagenda n'akwata omukyala eyazaala omwana oba eyayenda ku bba wa Zari n'amuzaalamu omwana n'amukulembeza n'amuteeka mu birango bye n'amwetikka n'amuleeta e Uganda ng'ekimuleesezza kulwanyisa Zari ng'ate buli muntu yenna amanyi nti omukyala ono ye yayingirira Zari mu bufumbo bwe kubanga Zari yasooka okuzaalamu omwana ate teyamuzaalira bbali yamuzaalira mu nju awaka nga Zari yali mu maka. Kati omuntu bw'atyo abeera wa jjoogo. Kati abantu bonna abategeera beebuuza ne bagamba ye omuntu ono ayagala kukola ki munne? On top of that ng'ate munnayuganda munno n'osalawo n'oleeta omuntu ow'ensi endala n'oteekamu ssente n'omusabira visa okay oba tebasaba visa n'omuteeramu expenses n'omuleeta alwanyise. Oba kitegeera alwanyise munnayuganda munno alwanyise muganda wo. Kati bannayuganda baali sosole n'ensonga eyo nga nange edimiza yakwendi neebuuzamu ne ŋŋamba muntu ki ayinza okukola ekintu eky'obulabe bwe kiti? Kati ebyo byonna byayamba Zari. Ensonga endala okwawula amaka ga munne. Donizera agezezzaako nnyo era afungizza okutemaatema mu maka ga Zari eri gyali Tanzania. Atya Donizera tamanyi nti omuwala ono simanyi Mabeete bamuyitaani Mabeete Hamisi simanyi Mabeete omuwala oyo Mabeete Hamisi kati yafuuka muganda wa Zari kubanga yazaalayo omwana mu musajja y'omu ne Zari gwe yazaalamu omwana. Kitegeeza nti mu nnyumba ya Diamond Platinums baawaabwe Mabeete ayinamu ekisenge ne Zari ayinamu ekisenge era Mabeete bw'agamba nti ngenze nga waliyo emikolo n'agende wa Diamond Platinums ate ajja kufunamu ekisenge kubanga ayina omwana tebasobola kugobera mwana wabweru. Naye ng'ate Donizera yeerabira nti ye ne bwe bamuwa akakadde ka $1 tasobola kusula mu nnyumba ya Zari kyokka ye Mabeete asulamu kubanga yazaalamu omwana wa Mabeete Hamisi simanyi Mabeete sore olinnya oba ndyogedde bubi muganda w'abaana abazaaliddwa Zari. Olwo Oluganda terulivaawo. Donizera ne bwagezaako ne yeekuulamu amannyo yenna n'afuuka w'amalibu ne bw'anaaloga Maama Fiina ne bamufuuyira emmindi tekisoboka kwawula Mabeete ku Zari kubanga balina ekibagatta. Era Diamond bw'akola olukiiko lw'ekika
Mabeeta atuulamu ne Zali n'atuulamu kuba Mabeeta aba ateeseza mwana we ne Zali ateeseza baana be. Njagala ekyo nno mukirabe kati abantu bonna abalina obwongo abantu bonna abali sensible baatuulanamu ne bagamba unaani ayagala okuyingirira amaka ga banne agoonoone. Oba kitegeera ekintu ekyo kyaluma nnyo bannayuganda nga nange Edimizaya mwendi era byebyo ebimu ebyakuba Donizera embooko ate nga takwatawo ne zimusiiwa kubanga omuntu okukola pate n'ofuna abantu 0 abakuwa ssente abasasula n'otosoloozayo omuntu n'omukabeere mulema bannange ekyo kintu kizibu nnyo. Donizera yagattagatta abantu bonna abatalina value yagatta abantu bonna batakola impact mu bantu ne beegatta balwanyisa omuntu omu nga mu butuufu balina amazambi gaabwe. Sewungu asiiba mu ntalo ku internet kyokka gwe weegasse naye mbu mulwanyisa omuntu oli ali vagini atalina muntu n'omu gwalumya omuntu awo abantu ebitiibwa ye Zali. Donizera bw'ogatta empisa ze embi ez'okuvuma abantu ez'okweraga musimanyi yasinga ssente ebintu ntubwe bityo n'azigatta neza Sewungu ebintu ne byonooneka ne kifuuka kivundu eky'empisa. Kati ate ne bagattako simanyi Saara ki simanyi waliwo omuwala mulala bamuyita Saara biki nga naye entalo tava mu ntalo ku internet tava mu ntalo ku Facebook simanyi balwanira musajja simanyi yamanyi okuwemula simanyi yakola biki kwegamba beegatta. Nze ndowooza kyali kinyuma bakole kiraabu ey'abawemuzi. Kati abantu baabuuza nti naye bantu ki bano abeegatta abantu bali abantu nga 6 nga balwanyisa omuntu omu. Ekitegeezo oli gwe balwanyisa w'amaanyi mu buli ngeri buli muntu ajja kuwagira oli bajja kubeera sore oba tujja kubeera sympathetic n'omuntu oli omu. Teri muntu ayinza kuwagira ttiimu n'aleka omuntu omu. Ekyo nkubuulira tekiriiyo kuba buli muntu abeera ayagala kulaba oli omuntu omu ayina kyanjawulo ki ekigassa abantu bano bonna. Kati awo Zali n'asikowalinga. MTC Numbers ye muwala yekka mu Uganda asobola okulwanyisa ku Zali nga babadde basazeewo bakole zipati. Naye ekizibu ekiri ku MTC Numbers kwegamba empisa ze almost zifaanagana n'eza Zali. MTC Numbers tavuma abantu, MTC Numbers awa abantu ebitiibwa, MTC Numbers ye muwala asinga ssente mu Uganda naye teyeeraga kwegamba muntu w'abantu. MTC Numbers yayambye buli munnayuganda yenna abeera Dubai. Omukyalo ono Donizera yamuteeka ku kipande mbu naye kwali kubalwanyisa Zali. Kati omukyalo ono MTC olw'okuba ye tayagala bintu ebyo bya kifala ebintu ebyo by'entalotalo ne yejjayo n'agamba nze sirina muntu yenna gwe mpalana sirina muntu yenna gwe ndi naye mu lutalo. Nze Donizera yaŋŋamba nti tugenda kusondera abantu bamulekwa abaana bamulekwa kulw'okuba nze nina omutima omuyambi nembawo obuyambi. Kaakati nze mba mbeegattiddeko wa y'ensonga lwaki MTC Numbers teyabaddeyo ku pate zaabwe. Kati Donizera yamweteekako omuwala n'avaamu n'agamba nze tonsiiga bivundu byammwe saagala kulwanagana n'abantu. Kati ekyo nakyo kyakuba nnyo omuggo. Donizera najja n'agamba yeegasse simanyi ne balw'ekiganga. Ekibiina ekyo kyali kya taata w'abaana ba Zali omugenzi Ivan Ssemwanga. Teriiyo muntu musiru ayinza kuva mu kibiina ekya nannyini kintu kyokka ate ne beegatta ku muntu omulala gwe bayita third party. Kati ono Donizera bambi teyamanya bintu ng'apakejinga. Kati balw'ekiganga baamuyiwa nnyo yabalanga bagenda kubeera wuwe kyokka bonna beeyiye mu pate ya Zali. Ekintu eky'oluvunaanyizibwa ennyo kubanga Zali ye director wa Lw'ekiganga in actual sense kuba Lw'ekiganga yatandikirwawo taata w'abaana be. Bwe yavaawo kitegeeza abaana ba Zali be balina okusikira ebintu bya taata waabwe era abaana ba Zali in actual sense be babeera bannannyini Lw'ekiganga. Kati abavubuka abali mu Lw'ekiganga oba abasajja abali mu Lw'ekiganga bagezi
era nga bwe bagamba nti teri muntu mugagga mu ssebo bagambye totuvunza bonna ne beeyuwa ewa director owa nannyini lw'ekiganga ewa Zari. Maama Fiina yakola kinene nnyo okulemesa Donizera ofuna abantu. Maama Fiina baamukolako interview n'agamba nti nze ekimpagiza Donizera kubanga yanvumira abantu abaali banvuma. Kitegeeza Maama Fiina yayagala Donizera lwa mpisa zembi kubanga yavuma abantu. Maama Fiina statement gye yandikoze eyali eyina okuyamba Donizera yali gambye nze Donizera muwagira kubanga njagala nnyo abawala abakozi. Eyo statement yali baddemu ensonga naye n'atateekako kigambo nti kubanga yanvumira. Ekitegeeza owagira oli kubanga omanyi nti muvumi. Kati awo Zari n'ateeba ensonga era endala ku Maama Fiina kwe kuvaayo okugamba nti nze ewabeera okuyamba wembeera. Zino pate ebbiri White Party ne Girl Power Party tekwabaddemu kuyamba. Maama Fiina talina impact gy'akola mu pate zino olw'ensonga emu. Mu bantu ababadde mu White Party oba mu bantu ono omukyala bye yabadde ayita mulimu abawala oba abavubuka abasinga Maama Fiina ssente emirundi nga 10. Kati Maama Fiina bw'ava eri ku lw'okuba amanyidde okukwata miliyoni 2-3 n'agabira abantu ne bayimba amannya ge ne bakuba engalo ne bamutendereza. Kati bano abaana abali ba ssente abasama bebyo tebabitegeera kuba omusajja ajja kujja ne hipu ya ssente. Kakati nga Maama Fiina amulabirewo. Maama Fiina agenda eri abakwatira akakadde oba abagulira omwenge bamulabewo. Maama Fiina ayinza okubeera nga omwezi nga akwata miliyoni 5 n'azigaba omwezi naye nga bano abaana abazze mu mpumula bano abasama nga miliyoni 5 bagenda ziriira olunaku lumu ennaku 2. Kati bo babeera tebaagala kumanya. Kati Maama Fiina w'omuyitira n'akola impact ng'ogenda kukuŋŋaanya abantu ba Owino munnange sirina wensula Maama Fiina njagala transport bangobye ku ssomero awo akola impact kuba babeera bamanyi nti bagenda kufunayo akasente okuva mu Maama Fiina. Naye kati mu bano Maama Fiina yabadde ajja mu bagagga banne abaana abalina ensimbi. Kati ekyo nakyo kyakola impact nnene. Bye mbabuulira bya bwongo. Ensonga endala okuyita Zari nti namwandu teriyo kanisa teriyo ekereziya ebatiza dinnya nti namwandu oba semwandu oba mulekwa oba nfuuzi. Donizera yagenda ku TV ez'enjawulo n'agamba mugambo ono namwandu. Ekigambo ekyo kyakosa abantu ku mitima nti ono alowooza obwa namwandu dinnya nti Zari bazadde be baali mutuuma. Ekyo kyakubye kyekyasingira naddala okkuba embooko Donizera nga takwatayo nga zimusiwa busiiyi. Tosobola kuwemula mu bantu n'oyita omuntu namwandu ku TV. Waliyo omuntu ayagala okubeera namwandu, waliwo omuntu ayagala okubeera ssemwandu, waliwo omuntu ayagala okubeera enfuuzi oba mulekwa. Kati awo kyalaga abantu nti ono omukyala alabika aliko akatuli ku mutwe era abantu ne bamukyawa nnyo. Abantu bakola reactions nnene nnyo ziri negative olw'okuyita munne namwandu. Zari n'atazaayo muliro. Mwana muwala Donizera yagamba abantu nti teriyo muntu ategeera ayinza kugenda mu White Party. Tutegeera entegeera kati ya digital. Teriyo muntu alinnya nnyonyi mu ssero kuyinza kugamba mbu tategeera. Donizera mu statement eyo yaligambye nti abagenda okuwagira eri be bamanyi naye nze mmanyi njogerera kyange. Kati omuntu neyeeronderawo n'otovunza kiri nti bati tebategeera. Kati baamulazeeko mbu ffenna bagenze eri tetutegeera kati abazze ewuwo be bategeera. Zari mu mwaka gumu afiiriddwa bbaawe n'afiirwa maama we. Abantu babadde bamukwatirwa ekisa. Mukazi wattu mulekwa, mukazi wattu yakafiirwa omusajja. Ebigambo byayiseemu bingi. Donizera amuvumidde omwaka mulamba. Ekintu ekyewuunyisizza abantu bayingidde oba abantu bayingira ewa Zari ne batuuka okuggalawo nga tekyali omuntu akkirizibwa kuyingira. Kyokka bano abantu be baggalidde ebweru ne bayimirira awo wakiri bawulire ebidongo mu mizindaalo. Kyokka ate nga Donizera yatuuka ekiseera naggulawo n'agamba nti bannange buli ayagala ayingire. Naye omuntu oba abantu ne bayimirira ewa Zari
empewo n'emufuuyira awo nga naye tagenze mu kiri kya bwereere ng'ate bakiguddewo n'agamba nti waakiri kambeere wano nga kiringa ekigamba abantu banandaba batya bankuba batya ebifaananyi nga ŋŋenze eri kangumire wano oba empewo enfuuwe ekintu ekyo kiruma nnyo n'okusinga ebirala byonna empisa kintu kikulu nnyo. Eddie Mezaya.